Awe wao, mbalamusiza kwa mikwano jange, ate nembebaza, okuva nti mutugoberera. Erinnya ze Brian, wa Brian Media. Ntumira kwa mikwano jange mwenna, abawangayira mu nsi ez'enjawulo, abawangayira Qatar, Dubai, America, Saudi Arabia, Oman ne mu nsi enjala. Onako olwaleero, tuli Kochi. Kochi esangibwa mu district ya Kayi, eranga ekifo kirabika bulungi nga mukiraba kati naye sitambudde nzekka nga Brian tambuddeko ne bannange bano era bagenda kubabuuzaako ate oba oliawo bababuire waje babeera era naki kye bakola ngenda kusookera wano gwani nnyabo obeera luddawa den mukola biki oba oliawo tugende mu maaso Vira vya kabanda katife faba innovation for youth and women empowerment je kitongole chikikulirwa omusajja gubaita katumwa brand tukola sabuni tusibe mviri echalani awamunebita anayanza nze nakagundi ramula zo nange ndi omu kubayizi ba innovation for youth and women empowerment Era nze ndi omu kubayiga enviiri gwali eyo wenna togaana kujja kuddaabiriza. Amannya nze nsobola eseza ng'era nange ndi muyizi ku Innovation for Youth and Women Empowerment. Director wa pay ye mwami Katumwa. Twebaza abatugoberera mwebale nnyo na buli kimu kye mutukolera mwebale nnyo n'abalala abali eyo tuli mu laka ikochi ensi ndoze nga omukiraba nnungi twebaza Katumwa director wa pay olw'omulimu omulungi gwatukoledde mubeere bulungi komyewo nate nze nnyongera okubiriza abaana abawala bannaye bawala bannange Mbakunga mje mtuegateko, osobola okufuna ekintu eky'omuntu olemwe kubeerawo nga toyina kyoyina. Kati guno omulembe gugenda na muntu alina kyalina, ojja genda w'omusajja, omusajja nga takubala mu magezi lwa kuba omusabiriza buli kimu nga toyina gwe ky'omanyi mu mutwe. Bannange mtuegateko, osobola okufuna ekintu ky'omuntu. Ngera okubiriza abavubuka bannange nga ku innovation tebasomesa abaana abawala bokka naye n'abavubuka abalenzi nabo. Muyinza okujja ne tuyiga fenna n'ekirala buli bwe tuyiga togamba nti gino emirimu gy'abataasoma gino emirimu naffe twasoma naye gy'okoma okuyiga buli ky'oyiga kye kikuyamba mu nsi eno nyongera obakubiriza okubeera nga naffe mujje mutwegateko naddala abali mu bitundu by'ebyakabanda kasabukengere laka yiwonna wonna tubaaniriza